Oluvannyuma lw'okwekenneenya mu bantu be, Lord Mayor w'ekibuga Kampala Ssaalongo Elias Lukwago asazeewo okukola enkyukakyuka mu bantu be abatuula akakiiko akafuzi ka City Executive Committee. Doreen Nyanjura omumyuka we abadde avunaanyizibwa ku nsonga z'ekikula ky'abantu aba gender n'empeereza akwasiddwa nsonga za kuŋŋaanya emisolo, eggwanika n'embalirira ya kanso. Ebyenguudo ne tugamba nti ebiguudo ne physical planning mukulu Sebufu kwatamu ate Hakimu naye akwatemu ku nsonga z'amateeka eza legal wamu n'administration n'ebirala. Agamba ayagadde kutumbula buweereza eri bannakampala. Ndabe abakulembeze bano cabinet eweereza etya kwe kugamba nti gwendako wano yoli cabinet nga bwe badde njiritains nyina baminisita bana bonna mbasigazza naye nkyusizaamu mu bifo. Ekirungi nti setting ya KCCA omuntu wali ku executive afuna omukisa okumanya byonna. Sijja kugamba nti neetaaga obudde okuyiga, anayiga dda kubanga already buli wotula ku executive buli directorate reportinga mu executive. Bino byonna bibadde mu lutuula lwa kanso olutudde olwaleero okubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo omubadde omusolo oguggyibwa ku mayumba, okulonda obukiiko bwa kanso n'endala. Mu lukiiko luno era Lord Mayor ayanjudde ebyava mu division y'e Lubaga ku nsonga y'omusolo gw'amayumba, kyokka ono takkiriziddwa na kunoganya nsonga olw'abakansala okumulumiriza okugendanga mu bitundu byabwe nga tebaliiko. John Mary Sebuwufu avunaanyizibwa ku nsonga z'okuteekerateekera ekibuga yasoose okwanjula ensonga eno. Lord Mayor mu kunnyonnyola ebisingawo awo okusika omuguwa we kutandikidde. I communicated to all the local councillors in the region, also from Lubaga division, please. You will come there and fight him or tell him, okay, let's proceed. If you want, you don't want to talk about it. If anyone wants to, kyokka mu kwogerako n'abamawulire Lukwago alumiriza bakansala bano okubeera abanafu ku mirimu gyabwe nga n'ebiseera ebisinga baba bamusaba ssente z'entambula okugenda mu bitundu byabwe. Beekulula ekisookera ddala bw'obagamba nti bannange waliyo puroguramu eno si bonna naye abamu nga ate byebiki ebyo abamu bakusaba allowance. Twali tujja wano tetwajja nga tumaze kusaba mafuta tetwategeera ffe abamu tunaafuna n'omusaala ate osanga ye bwe yali ajjanga Lord Mayor yakimanya nti bw'ova ku bwe mupina ogenda ku bwa Lord Mayor, obwa Lord Mayor bwankiza olw'ensonga luliko emmotoka ey'obwereere, emmotoka 2, buliko emiliyoni 3 eza ssente, buliko ebirungi bingi ebitali ku kansala. Bano bagamba Lord Mayor okugenda mu bitundu byabwe nga tebakimanyiiko akikola kuba nafuya eri abalonzi baabwe ekitaataganya emirimu gyabwe. Ebyo byakwekaza alowooza nti akola political capacity y'amaanyi gyayagala okufuna nga atukuba. Gamba nti bannayuganda ku mulundi guno balaba twababuusa nolwekyo tebakyalimu ebyo ebyofuzi ebya pokopoko. Ffe tumugamba ekintu kimu nti bw'aba agenda mu bitundu byaffe ng'ensonga zaffe za kanso nga tebamuyise ku pate atutegeezeeko kubanga bali abantu bagenda mu ffe betukiikirira. Kino kati kisaliddwawo nti waakiri Mayor agendenga ne bakansala bano okumalawo obukuubagano buno. Buli seekubeera abanga efuluma ne Lord Mayor nga bagenda mu bitundu bategeezeeko bakansalazi bagende nabo kubanga nabo byebitundu byabwe gye bakiikirira. Waliwo n'ebirala ebituukiddwako. Tulonze obukiiko obupya leero okulonza bassentebe era ne tusaba ba chief whips baffe ab'ebiwayi ebyenjawulo bagende bategeke enkalala endala ez'aba members committees kwe bagenda okutuula. Kati olukiiko lwakuddamu okutuula ku Lwokubiri lwa Ssabbiiti ejja. Jocelyn Nakibule agafeeyo ku Spark TV.